nadala baana batonga batambulira ku piki abaze n'omuze gw'okunyaga abantu ate nga babanyagisa maanyi era n'alabula abo abakikola kukikomya oba oli awo bwe batakikomye poliisi tuyinza okukozesa omukono omulala ogubakwata era ndowooza baateekamu ejogo tebaawulira okwogera kwe bwamala okwogera ate kati ne tutandika okufuna reports nyingi ku station zaffe naddala mu Kampala ez'enjawulo ng'abantu baripootinga emisango gy'obubbi era emisango egimu egyaloopwa gwe musango ogwaliwo nga ennaku z'omwezi mwenda abaami abaali batambulira ku piki eziwera omunaana bwe baagoberera omuyindi ne bava ku piki zaabwe ezaali zimugoberedde ne bamukuba bubi nnyo n'agwa wansi n'azirika ne bamutwalako ssente ezaali zenkanira ddala emitwalo 10 eza euro awo kyenkana ze miliyoni nga 2.5 eza Uganda ssente ezo zaagenda era poliisi ne tutandika ekikwekweto nga tuyita mu basirikale baffe aba flying squad n'abantu ba bulijjo ne tukwatako abaami abasajja awo era nga batambulira ku bodaboda we banyaga omusajja emiliyoni 6 ng'ono gwe banyaga bamuyita Seruga Martin baateekako embeera nti bajja n'epiki zaabwe 8 ne batandika okumukuba amayinja nga bwe bayimba nti mubbi ate ate mwatta eky'omukisa omubi n'abantu abamu aba bulijjo ne babajoininga ne balowooza nti bali mu kuba omubbi kati bano abantu ate bwe batandika bano ne bavuga ne bagenda n'ekisawo ky'essente tulina essuubi nti abo abasigaddeyo nabo tujja kubakwata.